obadde kakiiko akabadde kanoonyereza ku NSSF bwekiri omulimu gutambudde gutya mutuuseewa ripooti yaddi omulimu gutambudde bulungi nnyo era njagala kwebaza ba panelist bannange tubadde ba panelist 7 ne chairperson waffe mpaka mwine nkakasa tukoze omulimu omulungi bane Uganda gabadde batusuubiramu era ripooti yagwedde olunaku lw'eggulo bulungi okusayiningibwa leero order paper bwetaba bize nnyo tuyinza n'okupresentinga olwaleero bweba bize nnyo enkya so weekend bane Uganda balindirire kitubadde tufumba mu ffumbiro kitujjula ku lw'abakozi abatereka sente zaabwe mu NSSF nze nsuubira tukoze omulimu omulungi era balindire recommendations zijja kuba nnungi nnyo ddala kubanga twakoze okwebuuza okumala twakulosa examiniza ba witness bayitirivu era batwadde bina biri captured ku record ya parliament nze njala kwebaza bannanga bakoze omulimu chairperson waffe mulungi naye oluusi oboli awo komiti gyakola nayo ye muyamba okukola omulimu omulungi tasobola kukola eka bulungi timu y'abantu omusanva abo tubadde nabo bamwami bakabulindi bagafa Amosi banantongo bakalimu bana bato nantongo mwana muto kalimu mwana muto ninga bakoze omulimu ogw'eggwanga lino eggwanga tunamu essuubi omanye ekibi ekiri ku komiti zino nti bwogendako either ekutunda oba ekunnyika banga ensi yonna ekutunuulidde kati bwotandika okwagala okulya egiweeso by'omuwula future yinza ogitta kulaga nti bamuteeka ku probe committee nze no probe committee ozibeerako ngambe nti nakabeerako ku probe committee 2 nkyebaliza Katonda ne bannantebe ne bagamba mufunye omukisa nti mwalonda omusajja ali mwensa kubanga probe committee tegenda ko muntu gubataka kasata ali mwensa speaker okulowooza n'agamba nti njagala abantu 7 bwagala kukwata mubbi tekawo Kakembo n'agenda kuba covid n'abakwata n'awalipooti ze nga nnungi ne bagamba nti ne ku NSSF ne Kakembo mumuteeke ko tumanyi ayinamu akalungo kanagattako okuleeta ripooti ennungi nakyo nkyebaliza Katonda n'abantu b'Entebe njagala bagamba en achievement y'abantu ba Ntebe temufunye mu tebangawo abantu bala parliament emyaka 10 nga balazadde bafuna obadde challenges tokubeera mu bukiiko buno tezibulawo ne muvaamu nga either abamu bananaagira anti tezibulawo challenges ziba nyingi naye buli omu alera munne tukola ensobi era kyamanya kitulabulawo banange mwegendeza amasimu teba omuntu akukubira essimu notukweka ne batukweka twaliyo mu Serena twekweka wiki namba tere kuvaayo wewala amasimu abakubira amasimu abagala okuleeta ebisawo era baabireeta twagala bigendamu naye nga tumanyi twagala okukola ntubigoba amasimu ne bagakubayo kyama nagimukubira nazijjako nagano zikwata noziraba kyona amukubira amugamba ki kofe temukwata amasimu g'abasajja abo nebeta ne banna mawulire nga mu mawulire nakubira mugamba ate gwe munna mawulire gamba ki namukwano gwange ngamba kati nkutegedde vaako toda ku simu yange mmanyi gyoraga nga yatidde okunkubira direct nakubira Kakembo mukwano gwo mukubire omumanyi agenda okunkubira mmanyi twogera bya mawulire atanze mugamba please sagala ate nsumulule ate mwagala kusuna luwombo ndusukate byebika bemwagala mugume kubanga wabadde reports nyingi zibadde zikolebwako wano mu interrogating nga abantu balaba bazinyumirwa ne zigenda okufuluma oba oli awo nga zibulamu endala ne zibanga era zibadde nnungi nnyo ate ne bazituulira mbu ate speaker agiganya okufuluma so challenge yetu tube nti olwaleero bwetafuluma efuluma nca efe twamaze ngambe tubadde mu ffumbiro tufumba emmere gyenkakasa nti mmere nnungi bannayuganda bajja kujaga ekyokubiri fe omulimu twagukola tuli beerufu omanyi oba olufu kikulu nnyo twakolanga bannamawulire buli kimu kiri ku record ya parliament kakati naye oba oyagala okulya enguzi okyusa ebiwandiiko weerabira kimu noga nti abantu babadde bafolowinga ensonga zino very closely era bambaliza noba bakozedde okusalawo makoloko nabako ne mawulire nga bagezaako kasukayo ejinja mu kisaka bateebereza betuteesaako kubanga era balaka ani ababuulidde muna mawulire nga ayagala okuwandika ebyagala okufaanaganamu ebyaffe konza ebyo birala kubanga baalinga live ku TV nabo bayinza okuba ne assumption zaabwe ngabo NBS yabiraganga live nalaba abantu baabirabanga so balaba bajja bagoberera nolwekyo kati ffe tuvunaanyizibwa ffe obutakola ekiri contrary ku bantu kye bazze balaba kubanga balabanga tukulosa examining aba witness ab'enjawulo ne response zaabwe bazirabanga ojulizo wajjanga bannayuganda baabulabanga kati gwe bwokola ebyekimantaavu n'okola ekiri contrary oba weekubyejje nga sinaba kugenda ku oli kakiiko ka byanjigiriza njaga tugende kakiiko ako waliwo ensonga z'ebyenjigiriza nazo ezitabula naddala ku nteekateeka nga bwe badde etambula waliwo abalina proposal ey'okugyawo PLE abagamba amakulu galeka gakendeera
simanyi kakiiko kamu ak'ebyenjigiriza katunulira ddala ebyenjigiriza nga bitambula. Nedda waliwo ebintu ebyekijega ebikolebwa mu Ministry ya Education. Oba oli awo Minister of Education talini charge bulungi, talini control. Ekyokubiri waliwo abaagala kumulabisa nti bayita proposal okubanga talina oba oli awo experience mu sector gye baamu okulembera bakosa bunafu bwe okumutomeza. Nzola ebintu bingi tubagadde okubaganako ne ku Parliament MP nga sibiramu makulu naye nga babireese nga proposal okuva mu ministry zaabwe okugeza baproposingako okufeezinga out grade 3 teachers. Babagamba babone ku busente naliko okuleekaana ne bagamba you people fa bali wana balina nezidiguli twasomesa bana ba LT abatalinga abana ba grade 3 qualified abatanga babaluwa ababibaluwa ne twasoma ne tuyita eto iza kungamba gwanga lino ntine omusomesa wa grade 3 be buzibu obuluma education sector mu Uganda. You can't tell me that. So wanda ne bulaya jebiri abantu abane certificate zaabwe odota certificate yange noga akatecha ina makulu je nasomerera bugambi dayo mu Education Service Commission o structuring otereze nti wa grade 3 anafuna ngemitwalana owa degree oba diploma afune 7 owa degree afune 9 bwemunakola bwe mutyo ayagala akola upgrade yagende mangane mu America ogenda mu America wiki mukaga nokola certificate yo nofuna omulimu bweka ku upgrade no yongerako. Kati Uganda tuyali bana kutulina ebitubonya ngoli amala obudde batwa mu meeting bali mu conference bali asenteza mu amusoro batesa nonsense mbate grade 3 yali ko obuzibu mu gwanga lino no mubuza tulina abana abali grade batandika nga aba grade 3 ne bafuna omusala gwa grade 3 kati basoma dabali ku degree ne bakyali mu class bafuna omusala gwa grade 3 nenga balina degree obuzibu bunenyezaani tubunengeza Education Service Commission obutavayo kulambika na failo ya abantu tumusajja abayingire nga grade 3 kati afunye grade 5 omusala gwe gwongere agenze kati ali ku degree omusala gwe gwongerwe oba afune somera be master osanga omukazi mu classroom nga ganze na degree nagimaradda nenkyali ku musala gwa grade 3 teacher kati ekyo kinenyezaani ani alina obuzibu. Minister yennyini yenfu Minister of Education kubanga baddira abantu abatali qualified kugibeeramu ne bagibakwasa omuntu atayingira nkona mu kirasi kusomesa kati Minister of Education mbwate ye boss wa senior academician craziness. Peza kudira basajja abalina amasomero agabwe aga private no bagamba kati mugenda okumanaginga Ministry Education ku lwa government nga mulabira amasomero ga public aga government nenga ate bo balina agabwe aga private agali ku musimbi mitwala milioni 3 bili kitundu buli tamu. Kati obuzibu tusanga nti tuli ku basajja abatamaze na kudekeringa conflict of interest zaabwe mu nsonga zino nenga baliwo mu ministry to defend their interest no ku defendinga business zaabwe. Kyovala traditional issues zona masomero ga government agali traditional ga good day kubanga ino okugwa gana agabwe ba minister abali mu kintu kino gafune ba customer ono kusura leke viki primary school esomero lyo erya private likole eyo logic no muntu akitegeera munseza abagunjufu bobanga oline somero lya private tobera minister wa government kumanaging amasomero ga public bobanga ine dwaliro erya private ero bali manati kunda ine dwaliro ne pharmacy tobera budwaliro lya government kuba doctor mulago ensiza abagunjufu ezikola wane waffe biki ebiriwo omuntu omusubira minister nenga ate minister akola gadibenga lye kubanga tebimukwatako ayagala abatali ekine ekyammwe mugende mugage abaana baabwe bonna bobabulira bali asomera mu UPE ku sente baweerezaayo kati kanti tosobola kufuma mere gyotalya mwenga mmwe abali kakiiko ka Parliament ak'ebyenjigiriza temuyina mandate kuvaayo na proposals ku ngeri Education Service Commission yena kuduganya mirimo engeri ministry yenyine ebyenjigiriza yena kudukanya mirimo mulinda bulinzi bisobye problem je tulina mu gwanga era ekyatukosa nnyo eringa tujja budget making process mu gwanga lino evawa who initiates the budget minister batulimba nganti bandi badde bantu mugenda mu conference ne mwebuuza ku bantu je mujje birowoozo wa batasajja batamu offices za so called technical people ne bakola budget zaabwe botunulya budget anza nzevuma vanemba vuma nengazo budget ziyamba gwanga lyaffe gwanga budget ndaba ngezo okuyamba ba technical staff ndaba misala gyabwe ndaba allowance ndaba zi meeting ndaba zi trip budget yo na almost 75% kena value addition bogera mu capital development temuli sente zonzona ziri musarale zaabwe misara nani taxable biki wejezi sente za misoro gena mu NSSF zimanyigera mu pension
ze zijjude mu budget za department zonna. Lwaki kubanga abakola budget ezo be balina interest be ba technical staff banonya misaala gyabwe. Msara gwange ngufunye ogw'omwaka allowance mufunye mbangenze ku triple nze sasudwa zi workshop zaffe ziri cleared bino amafuta gaffe tuli bulungi imotoka eza bei tuzirina ne bakola budget ngaza kugula bimotoka byabwe kuvuga kulya la bali abulamu mu hizo ministry nakube suit ye ningo mubuza what is your value addition bukola budget mugongo bwo kutadde mu capital development bichibyo ganti guno mwaka guna agenda okugwa nga tuli reporting eri eggwanga tituongeddeko kino kubwe twali luli tebiriwo byebire mu zino policies who initiates a policy yatade politician kubanga yafisinga abantu buterevu abamu ntukubantu basubizano basubiza nga tunonyo obulumu manifesto zaffe yes bijamba technical staff kati batuyise bampise aba education batuyita mbu bagende batu capacity building yes batwagazise ebirowoozo byabwe yemba bimpise kasobeza wanganza kati nimbaka wa parliament nchikiri abantu kakati gonde ondedde technical man president yakola bubi nnyo omusajja yakola system ene Museveni kwatambuliza najja bakani mu local government era ganti mu gwanga no mulimu abantu babiri omu musiru omu mugezi bamulumba politician mu system zonna ne ba technical staff kwaba ni mugezi they presume technical staff ye mugezi bagezi for politician ke twasoma era no to advisinga kati futuna kuba eyes on system yo ne liba ne muloko government osanga chia personal district ngatalina buyinza na kukaawo kawo ya mugambe ekyokola kwagamba balowoza nti chia person te yasoma taina magezi no chaina kawo ye mugeza amutegerera nenga anonyo obululu nasoma manifesto nasubiza abavubuka emirimu zitenda na buli kimu ye chia person wa district gotwete de technical man ali appointed by the district tamanyi bizibu nasubiza abantu bange nataka okuleta ebyo byoluzungu ate na nyoma kubanga ekyaba mu transfer yetali munze zendi mu bantu anti gagamba oli mbya bufuzi tokiraba kati obuzibu eyo system yaifa nosanga PS ngera nyoma minister nga uli kifaananyi president yakusindikayo minister ovuge motoka ne buliko ne ambolera simanyi ne zeuba bose abatebo bufuraga bwa mu PS nagamba kino kijagala menga ye PS akoma kwa kiti honalebo mukama wange honalebo bwadde eri mu lukikolo ba technical bakola byabwe bakuita bwisinga gwe minister kakati ene plan je tulese twagala tujje kusomeremu ogendo matize parliament je twateka mu nkola tebamu involvinga mu initiation initiating policy ayingizemu ebibye kati batuyise tugenda mu hotel mbu tugende batusomese ebya senior 6 curriculum yakyuse waliwo curriculum development center simanyi bebo obana yekola consultative meetings ne yebuuza ku ba stakeholders baba bagenda kukyusa abana bagenda okusoma nze nsubira okubuuza ku bantu did you consult I am one of the stakeholders era njagala agenda kubawuliriza mbabuuze mutuwe justification okulowooza nti seniors ba HSC senior 5 ne 6 esomerwenga emyaka bwegiti tujja bawuliriza yes sagala kusala gwa balanga sinaula gwa kalenzi mpulire bwe babanga bakirese ku bulungi bw'eggwanga nga kituyamba well and good bwe bakirese nga balina bigendwa byabwe era tugenda kufaafagana nabo mugenda tuli wewa mukulu Kakemba njagala osibula akade katugenzeeko abantu banga abalungi bannange mutusonyiwa akaze kagenze ebitatambudde bulungi mutusaasire nenjagala kusagala kukowa okukunga abantu banga babusiro abantu bantebe guno kino bagamba kikutugire mu ntambi wano nti wadde mwenna muwagira busiro mwenna abali eyo muveeyo yenywezezza erina okukiddamu nate tebajja tutiisatiisa naye katubalinde tubalage kyetulina okubalaga mbagamba bwenti ayinayo 10 200 10 omutwalo tudduke ekisubi tugetuwa abazanyi baffe tubagulira amazzi tubawa amaanyi tubawe vibe batukolere kyetwagala bakole mukama batuwere omukisa ai katonda kuma baffe tujja kudingana olunaku olwenkya ndonya kunonya yakadde banafa ba National Curriculum Development Center tujje twogere ku nsonga ya curriculum okubeera ddala eno wansi ku primary paka ku secondary waggulu eyo oba oliawo tunaabako bisobola okutereeza singa kinaaba kisobose tova ku Terefayina yaffe ai katonda kuuma maaso moogi